Soose n'ensirika n'ennumwa ng'otunuulira ensi eno n'otamwa nga waliwo bingi ebyasoba, eddembe mu ggwanga libuze, mirembe mu nsi eno gyabula, tukole tutya bange nze mbuuza? Siri musanyufu olw'amayisa ge mwolesa, ekirimba maama kye tulaba mu bataata n'abaana abatoze ensonga ze muliko, obutamatira tubuleke tubugobe tubudduke ye. Nze njogerako ensonga zo nkulu. Dada ali kumami ekeyo nakekejana natandika okuganza abawala mabujege ng'olwekimuwaga sente kino kitalo nabano bwaleka maama bwe bakulanye najja musonseka endwadde zakawola balaba namwe baddadde obutemu bukomezebwe. Olw'okuba olina sente eyitwa lya hani bakutaddeko agamba ngu shuga dadi aga shuga dadi mulowooza papa wana kimanyi taata ye dadi sukaali yesuga kitegeeza taata yagwayidda mbirwadde anti sukaali bulwadde mwetamu biwulira. Mubayita bita dadi sawa dadi si shuga dadi banyinazemba weddagala ly'okutuwonya ye. Abaami abaami mbalabula, abaami abaami mbawulira, bye mulanduka nabyo mbiwulira nti oluwunja olukadde lwo terulya ku museera kampute ku supu y'embuuza ndi mubi. Okay. Bali wano baseka ekitegeeza nti kyokola gyekiri kibanyumira. Yes, naye nze mba njagala okole ku rhythm. Rhythm ya gundi ya bitontome ebyo ekirungi otekamu dynamics oyambuka nokka naye genda okole research abo bigambo birime kuta kubanga olinawo otuuse n'obanga abula ekigambo n'obanga ayagala okiddamu nze mbadde nnoonya flow. Edson bangi mama nange ndi bulungi yenyabo onzigyemu aka smile mbadde sinaba kufuna naye nga waliwo ebigambo byesiwulidde era byesitegedde. Songa ate omutontomi yenna alina okumakinga sure nti ebintu buli kigambo kyayogerako kiwulikika era kitegeerekika. Kati ng'omuntu alina okutwala obudde okutegeera story yo kyetegeeza mu kaseera kano akatono ntegeddemu akatonotono naye waliwo ebigambo ebyabuze. But I'm giving you another chance. Mukulu bata abadde akugamba ekigambo rhythm okitegedde? Yesebo.